Amanya enze yekolera itongwa. Musibye mti wa msuze mti abaganda bange ne bannyina okusinziira ku budde n'ensimu olabidde vidiyo eno. Nappe gye tulye ne waffe muze Idunda akyalunda. Eyo waffe butambala ku nkuzi. Waalingayo omwana bamuyitanga Sekitto, mutabani wa Kasujja. Bwe yafubukamu n'agenda kumwala eyo ebusi n'afuuka omulwennyanja. Naye lunaku lumu ejjengo lyagenda ne libakuba nga bali mu kaato basudde ennanga. Era bw'atyo Sekitto teyasimattuka. Omulambo gwe gwakomezebwawo ewaffe ku butaka e Butambala. Naye nga guwunya nnyo. Olw'ekivundu ekingi ennyo, enswera nnyingi zaagukuŋŋaanirako. Enswera bwe zikukuŋŋaanirako, ne bateeka mu ssanduuko enswera ziremeddeko. Ne batuuka ottwala okuziika enswera ne zigenda nga zigoberera. Wabula ebitwali tuteeka Sekitto mu ntaana. Enswera zonna zeesega ne zimuleka agende yekka mu ntaana. Naye mwalimu enswera ey'omululu ennyo gye bayita Kirungube eyasalawo okukkirira ne Sekitto mu ntaana. Nswera zinnaayo zaagigamba, "Munnange Kirungube, osaseewo okugenda mu ntaana olw'omululu. Ekivundu kikusise nga nakwo ekyatusise. Naye ffe tuvuddeko ne tukkiridde na Sekitto mu ntaana. Naawe vva mu ntaana, bagenda kuziikira mu ntaana." Munnange Nswera Kirungube yagaana okuwuliriza tiza amaddu gandi bubi. Era Paazo olwamala okusabira n'atandika okuga buli omu ajjayiweko akataka. Munnange ne baleeta ebbaati, ne baleeta akatimba enswera eremedde muli. Era bwe lityo ne bakibikkiramu ne batandika okuyiwako enkokoto enswera Kirungube olw'amaddu gaayo. Bwetyo n'egenda mu ntaana ne Sekitto. Kitegeeza ki kino? Ti omuntu yenna olunaku olwaleero alemedde mu gavumenti ya Nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni olw'okuba waliwo akasente akakusika. Kkiriza nti gavumenti ya Nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwaleero eringa omulambo. Yo yafa era essaawa yonna bagiziika mu ntaana. Naye ogiremeddeko olw'kino ky'ogiryako. Bakulaga bali mujjitwala mu ntaana bagiziike. Ogiremeddeko ngamba ekintu kimu ggwe Enswera Kirungube omuwagizi wa NRM alemedde ku mulambo gwe bayita gavumenti ya NRM. Ogenda kukkirira nayo mu ntaana era tuliba tugiziika naawe tugenda kuziikiramu. Kubanga essaawa eno tukubidde obugombe nti owangi va ku ssanduuko ey'omulambo gwe bayita gavumenti ya NRM ogaanye. Naffe totulekedde kyakusalawo okuggyako okukkiriza mu ntaana n'omulambo gwe bayita gavumenti ya NRM. Waliwo enswera ezaali ku mulambo gwe bayita gavumenti ya NRM nga mu bano mu nswera zino mwalimu ba Aisha Kabanda bani ne babuusa ne beebuusa ne bagaffe tugenda na mulambo guno mu ntaana ne babuuka bo ne bava mangu ku mulambo gwe bayita gavumenti ya NRM. Gw'olemeddeko ku mulambo gwe bayita gavumenti ya NRM. Kkiriza oba gaana mugenda kuziikwa aba. Nze yekolera itongwa gitambuze.